Olunaku lw'eggulo mawulire agataliiko nfuufu twakulaze emboozi Abdul Hakim Sembatya ng'alaja n'olwakabite we gw'abaddeyo akawasa tatona lubwama okumwanula eby'omunju byonna n'adduka. Ono nga muvuzi wa bodaboda yategeezezza nti yagenze okudda ewaka ng'ennyumba yonna temusigadde kintu okuggyako akatandaalo. Yankubidde essimu n'antegeeza ng'omukazi wasibye ebintu akoze eki agenze ne maama kenyine ne nankubira essimu nankakasa nti omukazi musanze mukuwo ng'akola ki ng'agenda owa bodaboda ku siteejiyo Namavundu ye yamututte bamuyita Medi. Sembatya olwaleero awadde bakadde bannalumwa amawiiki emu yokka nga bamuddiza ebintu bye yatwala ku bukonga ayanjulwa kubanga yassaamu ensimbi eziwera. Njagala abeewaabwe ng'etwalemedde okukkaanya banziriza amahale bakwate ne ssente zinayonoonera mu mikolo bazinzirize banzirize ne ssente ezijja mu bintu byange omukazi bye yabbye. Agamba nti engeri Nalubwama gye yagenze takyalina kyamwetaaza. Agamba bwe yali ayanjulwa yatwala ebintu bya bukadde 6 so nga n'eby'omunju Nalubwama bye yatutte bibalirirwamu obukadde 4 omugate bwe bukadde 10 bwe yeetaaza Nalubwama n'abafamire ye. Namuwa amahale twateesa amahale ga mitwalo 20 nansalyako ne mu amahale ga mitwalo 10. Emikolo gyonna okuggwa gyamalako zaali miliyoni 6 omukolo okuggwa. Ebintu by'omunju bye yatutte nabibaliridde nga biri mu miliyoni 4. Ono mu busungu atuuse n'okulangira Nalubwama amahale ge yamuwa ng'amuwasa. Ekisinga okumuluma kwe kuba nti talina nsimbi zigula bya munju birala era nti kati asula mpewo kuba n'ebikunta byonna yagenze nabyatebwakezezaako okwogera n'abakadde abamuzaalira omukyala mbamulangidde bukopi yabwe banjolonze nazala wange natuka n'okunvuma ne mukodde wange nanvuma nwanvuma obutategeera mukodde wange yanvumye obunaku naye omunaku yasembeza ewaka. Agamba nti ekiseera kino banka emubanja kuba n'ezimu ku nsimbi ze yakozesa ng'ayanjulwa yazeewola bwewozi nga teyamanya nti omukazi gwafiiririra aliko byabala. Neneewola mu banka Pride emmanja miliyoni 4 najja miliyoni 4 kati essaawa eno emmanja miliyoni ziri 2.7 sinazisasula nkyali ku mabanja. Amabanja gakyandi mu bulago waliwo n'abantu Ssekinnomu abampola bonna sinnabasasula amabanja nkyalina mangi nze bansasule nsasula amabanja agamanjibwa batwale muwala waabwe. Nalubwama gwe tufunye ku lukomo lw'essimu mukwano kula ategeezezza nti ebintu bye yatwala ku buko byali bibye nga byamuweebwa ku lunaku olw'embaga. Tata yagamba tetabikisha bya byekkiriza mahale ga mukazi esi bwetiremu engoye n'ebiberamu kagomesi makanzu byokali tegerekanese nebinebikale bigwekekigibwa nekyoneka katoni kamwaka soda newaba gwe taata ng'olina muwalawo. Asabye Sembatya akomye okwekwasa nti yaleeta ebintu bingi mu kwanjula kuba n'ekitaabwe yatulika n'akaaba ng'agamba amuswaziza olw'ebintu eby'omuswaba bye yatwala. Nebaganda be bennyini bayingira mu nnyumba ne balaba ekituufu ng'amahale tagampadde era ne bamugamba nti omugole bakuwoze muwole ne bakata bange bye batonda ssente ezawoowa era siteeka n'abagamba naye kino tekikkirizibwa ssente eziwoowa omukazi kirina kuva ku sayizi ya musajja ono kubanga yabatutte omukazi. Waswa Beeka Ssentongo yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.